n'ebitundu byonna ebirala ebisigadde naye mukwase ebbago lya constitution. RDC we Mukono tomufisha kasenga okuyisa ekiragiro kino abadde atongoza ssemateeka w'abasawo b'ekinnansi ku mukolo ogubadde ku ofiisi zaabwe ziri ku kyebe kya disitulikiti. Agambye nti waliwo abasawo abafereyo abadde badyekadyeka abantu nti amayembe gazinze ekyalo era nga basaba ensimbi ezisoba mu kakadde okugakwata so nga ne mu kitundu tegabangamu. Nti amayembe gonna agabadde googerwako maanyi mu Mukono gabadde bintu bijweteke bujwetesi. Agambye nti buvunaanyizibwa bw'abakulembeze b'abasawo b'ekinnansi okukwata amayembe agaba gatigumye ekyalo mu kole ya moyo gwa gwanga singa kizuliwa anti wegali sosi kusoloza sente kuba kiwo mwaganya abafere okunyagira ka abantu omuntu aje uwo okole ekigwane de nesigama anti nsonga ya kunonya nsimbi kutagulula mayembe. RDC nataba kuwutidde okukuma omutindo gw'obuyonjo mu bifo gye bakolera emirimu gyabwe kisobozesa abalwadde baabwe obutafunayo ndwadde naddala ezeekuusa ku bukyafu. Toyinza kuba musawo ng'otebe olowoozebwa kutakuyamba abantu kubavumula kubatwala mu maaso ate n'obanga bajja kuvaewo nga tebalwalidde olw'obuki olw'obujama. Ssentebe w'abasawo b'ekinnansi mu disitulikiti eno Ssaalongo Byekwasomale agambye nti ssemateeka ono agenda kuyamba nnyo mu kukangavula abasawo b'ekinnansi abeenyigira mu bikolwa ebivumaganyisa omulimu gwabwe okuli obubbi obuliisamaanyi omu n'ekisaddaaka baana. Kakasa nti omusawo ekinnansi oli wano ogenda kuddayo akatabako okasome bulungi olyoke ogwe mu tteeka tulyoke tukusibe n'ebisumuluzo tubikole ki tubikasuke mu nnyanja. Tetukkiriza musawo alepinga balwadde omulwadde mujjanjabe akole ki agende. Tetukkiriza musawo abba balwadde. Badiru Kyewalyanga yakusakidde gwino kulabukedde TV.